Guno muganza byalo nchidamu. Guno muganza byalo abantu banji baba sosola yonaje muli. Temwagalibwa baba chawa. Gamazima temufuna ngane milimu kuotade jiguotana okwe kutula. Olw'ensonga temuli baganzi mu bantu ab'enjawulo. Ngenda kusomesa eddagala lye bayita omuganza byalo. Era nkubuulira engeri gy'osobola okugukozesaamu okufuna ansi entuufu oba okufuna ekyo ky'oyagala okubeera omuganzi mu dduniya muno. Teri muntu atayagala kuwagalibwa, teri muntu atayagala kubeera nga bamufaako, era teri muntu atayagala kubeera ng'aweebwa. Mu kutandikira ddala, amannya bampita Dr. Kansiiwa waliroledde mu magezi. Musiiye muntu abatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Nsooka ne mbeebaza okukuuma famire n'okubeera nga musobola okukola ne mufunira abe wammwe ekyokulya era ne mwagala abantu bammwe ababaliraanye. Era bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno, nkusaba osubscribinga channel yange eno era osigale ng'onneeyunze ku butereevu. Tugenda kusoma kye bayita omuganza byalo. Era erinnya oliwulira tino muganza byalo. Mulimu omukazi ali eyo nga gamazima yafumbirwa mu famire naye nga famire tebamwagala mu yafumbirwa. Nga oli ali ku mulimu naye nga tebamwagala bawakamenti be oba baakola nabo, nga tebamwagala bamusosola, nga ne bosi we yennyini amwekokkola nga naye tamwagala. Ne mubamu ate oli nga musajja nga gamazima ayagala okubeera nga afuna omulimu, omulimu ne kugaana. Nga bw'aba afunye emirimu, afuna emirimu emibi egitaliiko ssente oba emirimu gy'atayagala egitaliiko ssente zimuwa kubeera ng'ayimirizaawo famire ye, naawe ojja kwetaaga muganza byalo. Mulimu abakyala nga gamazima babaagalako ne badduka ngamba abasajja. Ne mubaamu oli nga gamazima abasajja abafuna naye nga gamazima ate naye tebamwagala kiri awo, kasaba amala okwebaka naye tamanya we bayise. Ne mubaamu oli nga yeekubye makeup atambula mu kkubo gamazima anyirira naye ng'ayina omudibo nga ne watambula omwaka mulamba tewali musajja amusiiya. Ngero abamusiiya size grade ze oba sibe basajja baayagalanga yo omuntu naye si muganzi. Mulimu omuntu abeera mu famire nga nkesi baamuwasa naye nga buli wakika amwagala kuva ku mwana muto paka ku mukadde nga bonna bamwagala okwekutula. Gw'oli mu seeryo lye basobola okuyaayanira, osobola okuba n'emikwano naye nga w'ofuna se w'ofuna ekizibu n'obagamba gamazima njagala kumpola akakadde kamu nga bagamba tebayina ssente. Naye ogenda okuwulira ti nate gundi namuwadde obukadde bwange butaano naye maama tanabunziriza naye nga guwasoso mmusaba, kitegeeza toli muganzi era ne ssente tezigenda kubeera nganzi mu ggwe. Wetaaga okubeera ng'ofuna omuddo guno oba eddagala lino lye bayita muganza byalo, obeere muganzi mu dduniya ya Mukama muno. Bakwenyumirizeemu bakulabe gamazima ng'oyambuka buli kaseera ng'abasajja abagagga abakazi abagagga nga be weefuga nga ggwe omuntu. Njagala twefuga obugagga nga tufunye muganza byalo. Muganza byalo ono talabikalabika by the way, naye w'omufuna osobola omugattako ekimuli ky'omukwano. Waliwo ekimuli bakiyita ekimuli ky'omukwano okubeera ng'oyina omukwano oba ng'oyina abakwagala bangi nga tebalinawo mulamwa. Bw'omala omugattamu ekimuli ky'omukwano kino kye nkulaze kiba kya red, muganda wange osobola okumunaabangako n'ogamba tino guno nabye muganza byalo njagala kubeera muganzi mu nsi muno. Nfune emikwano nga giyina ssente, nfune abakyala abalambulukufu oba abaami abalambulukufu era ne ssente zibe nga zimpitaba nga sizinoonya nga zo ze zinoonya nga ne weemandi waka zinkonkona ne zijja. Oyongereko ebigambo by'oyagala kisinziira ku ggwe.
Na wanyini wabira ngo ya kala kuwa muganza mubufumbo. Kwa sobulo amajala kuwira muganza mubufumbo wange kuba guno muganza byalo njagala kuganja. Obu mfunye burunji. Nona hapa angako. Ero sobulo noku nyoke za angako. Nubira ngo nyoke za ako. Nubira nga oyite birunji. Bibenga bikuwe yonira. Tue janjave. Tue yagali na mudunia ya mukama. Nkujukiza ndone dagali ya mazige chala ntunda munya Rwanda yeka musamu muzamana na kubiri obiru ufunya amazi olinyula weeks biri todda mukunywa dagala dala ntunda dagali ya manyige chisajja gwe bayita muzina chalo nozina nibako yito muzinye ntunda ebizugo ebyerusa ebitereza face nibijja mudaka sports binamakula ebyomuddugavu nabyo mbituna ngatoyala kweruka bigira ko sabuni ne oil beba bya mitwale 5 ntunde dagali ya muwebwa edagali ya muwebwa oyina okufuna muwebwa ofune no rufuno weyambulule ne bisirani ebikulemesa okubanga owebwa ntunde dagali ali okubeeranga bawo gamazimo yagala abere wo yekka erango yagala kubeeranga omukwatamu kuno tekuba kuloga nayo bawejjanjaba abo wala bagenda okubba bawo no bajjanjaba ngo budde bukyali ntunde dagala lya kabina eritereza amabeere erigeza akabina erijja ko mugaba erijja kenkovu mugana wange ntunda edagala iske bigaga ntunde dagala erigeza waya era ntunda muganda wange edagala emikisa edagala lyokwagalibwa waliwo yakubira omusajja naye ngo yagala mukomyawo yangu wako bonambiro nguwe edagala munaku ziba satu kunya ngomusajja kuli mungalo nsangi bakitende ku lugudo lw'Entebbe era byesakola wonkubira nkugamba ebyo sibikolako nkolako bino na bino akume atakumira mpera.